gwe tulolekedde ekyatulese nga bagamba Empire Movies Production Kasenge nga begasa mu Netamuzi Media Uganda ne bajja bakutuusaako kano ketwolekedde era nga Tamale Godfrey nanyini sinema Sembatabuzi gine Kaketo Godfrey bakadirectinga era nga yawandiika olugero luwaako wano we twakoma nga boyise balina kyalengedde era watu yalowooza n'asooka afuna ekirowoozo nakyala ali yebase bali njagala olabe yalengera ekitham maama nyabo yakaisa amaka ga Kaboyo kino tolekedde kitundu kya 23 wazira ngo linange vijja ishimake Uganda ngendo kola kikino ngenda kusaba nywera kano sebo tukulukute okutwala buno bukateni babuntumye babagaguma yo nina abagagga bangeeyo agula kirindi mulyo mu kateni obusatu nakwe emitwalo egi amukasha kano mukutandika kano sebo yakatandise bwati olwaleero newe tunabanga sekututte wakanja omutembeyi ya mitwalo aga ngeri safe contained enyiriraeti tubeera omo okuba kufukumula bana gona aliena akyali mugenda maaso nakuwa wadi nakyala kati ebintu byo nkati njagala nziruke mangu amusuubiza so omupangisiza ennyumba neba ya mitwala 30 bazireyo bazaala abaana mwematira kuba kati guba ofunyeze sisuubira kukuta gwe tofayo bawe otandika n'okwematira zatoloza nyinza okuta kati wano bogira onyiga bwoti nosake ya time babano nukubira kino mbadde nina bidde ya time wuliriza kati namukanaka nkolerayo ekintu eki tonkubira essimu tekako ya time bipinga bipiza simu ebanga jako zigenda kubira gonde najoyaga kobo isaga kwesi wali abasajja akutego obutego bunuka kasangu gwa nayo mukwano banayi kati tubatukola nenda kukubira namba njina kimu obiri gwete wera likiyanze ngena kubulira ki ekigenda okuddako onsangeze mpangisize nyumba oledi nazirabye enyonji ziri wali mu Jomayi n'ennyumba sebo yalabewe ziri mu Jomayi ne bana enkuyagala kibubu onagenda kumusha ebintu mbagambye mu abatamanyi sente zavuka waje zigwera gwe sigala ng'otyuninze I met you. I knew that my life would be everything. Nagambye nakyala sebo namuddu wa luzungu yayitayo bamugulidde akamuli bamugulidde akagoye bamugulidde essimu nakotadde n'ekizigo mfunye ono omutembeyi nze simanyi obani muti angambye agenda nakumpangisa twavaayo ne tudde ebbali gwayambadde yakwata ekkubo n'asooka ayolekera kati tuvudde mu kwanjula sinema etandise yalowooza naye Mukama Katonda wange kiki kino kyonkoze omukazi wa mutonda yenna n'omuwa okugula ekithambi ekisinirira bwete abaagira bwati yawuliranga mama kamutuga nakyala kwe kuzuukuka nakatuuka era katikati omaze obbanga nakajja bwatyo nakyala yazuukuka nafunye senyiga musiyibwa muno bwatyo yatandika okwebuzaabuza nga bwe yafunyemu engeri y'akasenyiga era mulaba Kaboyo taliiwo Kaboyo oyo omanyi kati ennaku zino yafuuka mbega aketta ayinza okuba waali wano ku bbali ayinza okuba atulaba naye alayika taliiwo ensonga endeese yaleero nkulu sinze nga bulijjo yasooka n'amubulira ekimulese idde kwokalaba ekikalu nkubye nyimuke olabye yajja n'asooka mulaga ekikalu be oligino nkubye yenze gwayambadde oligino nkubye ekikalu omusweta ensonga zange n'akaviiri nkasaddiridde bulungi naye nga weebaka mpulira nakyala otulo ira bulungi tuleeta amazzi nsooke nkuyiwe nze ndaba otulo tukulumu oba nkuyire ku mazzi mpulira kakati yajja amubulire ku nsonga ze zimulese ambadde manyi oba Kaboyo Kaboyo nayinza okuba waali manyi omusajja oyo kati muzibu aketta nnyo kakati beeramu naawe sooka ove mu byotulo sooka ove mu tulo nyamba kwegayiridde njagala owuliriza ensonga yange kale anti kakati munnange okusinziira ku kyendabye kino kyendabye yajja
Aha, bana. Lodi alina olugambo lwawulikika. Atonda. Atonda. Okusinziira ku kyalabe takikkiriza. Weebase towulira. Kwegayiride mpulirizaako katono. Uva mu tulo uli. Uva mu tulo naawe. Nze nkugamba kyokka tondaba. Kikeejo. Ne wompe dakiika emu yokka at least nsobola okukunnyonnyola. Songa nkulu ensiiwa. Kuweta kula. Baabano. Yajja. Nakyane. Yongerayo nyo. Lwaki ate weeyongerayo buli wenzijja gy'oli? Akati ekiriwo. Ono mukwano gwe. Nga nze bwaya waabwe. Bwaya waabwe. Nga. Owangi. Gwayambadde tayagala nno. Bigere gubu. Jjukira ono omukyala amukuba ebitenkanika. Sembere eri amagerego. Ekyamazima. Olaba otya? Ekyamazima. Nga. Yadebi. Yasooka n'amusindika tumbaavu. Naye nno nina ensonga enkulu. Nsonga ki? Tosobola okujogera nga nyini asembeza agamwa. Kale siddamu kusembera. Ekyo kyonsonyiwa sijja. Naye onoobiwuliriza. Naye kati otulo twakuweddemu. gwayambadde alina engeri gye yeetunuli. Akati Kwegamba. lwakuba tekyebeere kakinsika. Awulira alina ekimuta naye. Kozi wagamba gwana erinnya mukyala Kaboyo kakuyita eryo lijja kumala. Naye mbadde nsaba. Lwaki Kaboyo ono? Sembera ye tosemberera. Wuliriza mukwano gwa Kaboyo. Kale lwaki Kaboyo ono? Wuliriza. Kaboyo abadde. Obadde oyogera. Ku kyendabye. Ekigambo kikyamulakidde. Otya? Olaba otya? Nze naawe. Tubaako we tutuuka. Me and you. Why? Pambuwala. Ewa. Yampola. Kaboyo. Kano kaama. Mwagazaaki. Ni Kaboyo omuyitiriza omwagazaaki. Sembera ye. Tinyina kyenja. No. Nompa ku mutima gwo. Mutima gwange ate oba ogwagazaaki. Katonda watu. Ge mazima. Amazima gali nti nakupenda nkuyagala. Aliyambye buyambi. Njagala akole katono. Newe kaba katono mulundi gumu mu mwaka. Nyamba. Kwegayiridde. Oyo agamba mukwano gwe. Omugamba. Naye tomugamba. Kino kiyama kyaffe babiri. Tatombaganya nnyo nze wuwo. Buno obukalu nabukubidde gwe. Wuliriza. Nze sibwagala obukalu bwo. Saasira. Kwegayiridde munnange. Obukalu bwange sibwetaaga namu yadde n'akati ne bwe kati. Awulira omukazi mutuufu amufa. Katonda watukaze oba. Huwaayi musajja gw'obadde ki? Tewali. Niki kiddala ky'oyagala? Nyamba. Kiki? Nkwagala. Munjagala. Ye gwayambadde oligino. Nogwo. Mukyala Kaboyo. Sirika. Alijja. Emikwano nga ye. Sikika bannange. Bawange ng'akwagala. Nange era mwagwe bagenda mu kyalo. Kali bw'oba mwagala kali gwefubutukamu ebyo. Gwe wenna gwe. Nze ne Nabagamba mulonenga emikwano gye mwesiga. Mukyala. Owulira ssebo. naye waali nyambi. Nyamba ako katono yadde ndi mukwano gwa bbawo naye nange nkuyagala. Tosobola ddala kuswalamu ko muli gwe kwana muka muganda wo. Muka mukwano gwo. Naye era kale newe kaba kalumu bwe kati kamu kokka. Njukira kati Kaboyo yava mu by'omukwano bafuuka nga ba Luganda. Owe emitima gyabwe bakola batya? Lodi y'ekyanga. Baani benjiwa. Mbukati olwogaana nnyo. Kati weefulashewo. Tolina bwowa mitima gyo. Weefula nti tolina bwowa mitima gyo maama. Wakana bino mbyogere. Owakana mbyogere. Jukira alina kye yalabye. Nakyala talina kyamanyi. Bana wano. Sijja kuvaawo tongobaganya. Kale kati kanjogere kaneeyabye bino byonna ebyange obiganye. Ngenda kugamba Kaboyo buli kimu. Kuba buli kimu nabadde nkiraba.
Ekyaki. Ndabadde nkiraba bulungi nnyo. Yajja amuteereko. Nani? N'abagamba ensonga about your boy VJ Simake Uganda. Ekaza. Abakazi lwaki mwekaza nnyo bannange? Zikiriza nze nneme byogera kuba ngenda bigamba Kaboyo. Gwe ky'oba olina okukola nzikiriza nneme kubyogera oba toyagala ngenda bigamba Kaboyo. Nabalabye nga muli aba. Togiina. N'akuwa essimu. N'akuwa ne ssente enkalu. Olunaku lwabadde lwajjo kati gwe nkugamba nnyini osuukunyo. Kayino kalabaayi. Omuyaye se bamugambye ebyabaddewo kati kangende mugamba bami ngenda kwegalidde munaye tumugamba munnange kyonna n'okikola kyonna ky'onaasaba naye nja kikolera onaakikola kyonna kati oba nkusaba eki gwaya nene ngokakasa naye okakasa walabye nze oba oyakana kazi kangende nga mbeka bwe mu kifo nedda kale kangende kifo nkugumulire tumugamba bambi olaba ng'oserengese wammanga wali naye ng'amazima gali nti yamulabye esigamye na nnyumba omuvubuka yandabye nze gwe tewandabye ng'okyusa oti wenna naye yabadde muganda wange muganda wo waawe yabadde muganda wo yogedde nabiwulidde mbuki ogambye muganda wo kale bw'aba muganda wo kaŋŋambe Kaboyo nti olina muganda wo omusisinkana eri wansi akuwa n'essimu gwayambadde ssemu kaseera kanaafunye ekyokwekwasa tofaayo ngenda mmuka ngenda byo bwe tufa ngenda kubyogera era bulungi bwegaana okunjagala ngenda kubyabya tusinkane mu 24 sigala ng'otuninze nsigadde nze VJ Simake Uganda era nga mwenye kabaka yennyini Tamale Godfrey kano yakagattagatta akuume